Mu kitundu kyaffe eky'omukaaga twaleka Zinunula atugamba nti twali twagala okukuba enduulu, nnyinimu n'atukomako mangu nti temukuba nduulu, empologoma bw'enadda ffenna ejja kututta, mugireke ekome ku abo banaagimala. Kino nno kye kitundu kyaffe eky'omusanvu ekigamba nti Zinunula ne Mikolo batta empologoma. Atandika bw'ati: empologoma ng'emaze okutta muka nnyinimu, twalinda obudde ne butunula, ne tulyoka tukuba enduulu. Abantu nfaafa ne bajja, ng'eŋŋoma zituuka ku Jjunju, ng'enduulu etokota n'eggwaayo. Baba bateesa eby'okugiziga, eyiggibwe. Ffe ne tutandika okugenda nga tulondoola amatondo g'omusaayi tulabe we yayimiridde. Mu butamanya oba ŋŋambe mu busiru bwaffe, kubanga twalabulwa naye ne twezibiikiriza amatu, twalowooza nti empologoma olumala okulya ng'egenda tuba tutambuddeko akabanga, omusajja n'atugamba nti baana bange temunonoozanga mpologoma. Ffe ne tumuzzaamu ekkaaze nti obusajja obukulu nabwo ogenza okulaba nga gye tulaga. Ebigambo bye twejjusa oluvannyuma nga wayisa akabanga kati. N'abantu abalala baakanda kutulaamiriza nga batulabula nga ffe tusiisiina busiisiinyi, byonna nga bituyita ku nviiri ne bitugwa enkoto, mu matu nga tufaanana ng'abavuubiiseemu ebikwabaaya n'envumbo. Ebigambo eby'enkomerero bye nawulira nga gye tujje tuyite ku kitembejja ky'omusaayi, mpozi we yawummuza omutulumbi nga tennaba kweggwera, byavuga nti abo baliko ekibawujja nandiki mukazi muyima yabatulidde ku kisaabo, mubaleke gabawale gwa nti kayimba nnantabuulirirwa. Tugenda okuwulira ng'obunyonyi butiitiira, ne ŋŋamba Mikolo eyali akulembedde nti owange obunyonyi obwo ko Mikolo obugamba ki? Ne muddamu nti tebubanga bulabye empologoma. Naŋŋamba otya nnyo naawe, tebulabako ku ssota era bulaba mpologoma eyo nga ggwe gye bwe bukulaba. Konze twandikomye wano nno munnange. Mikolo nakanda kumugamba ng'alambaala bulambaazi agenda, nze ne nnyimiriramu ne mmuyita dde nga yeekwakkula bwekwakkuzi. Nalwaddaaki nti nze gwe banaayita omutiitiizi, nga mmugoberera mba mmutuukako nti nga ndaba ayimirira. Gye nakuba amaaso nga ndaba empologoma egatwegese etigombi egavulumula bulala. Singa ettaka lyali limira muntu lyandimmize. Bwe yagoloka wansi n'etenga omukira ng'eringa etusaba tujaamuke oba ng'etubuuza ensonga etusazza mu tulo twayo ate mu mbuga yaayo. N'etenga nnyo omukira n'eginaze essiisi n'eryoka erya mu ttama, konze wano wafiira muloge nga ntyagira. Yalaba mbeteggera n'egamba nti togenda nange ne ŋŋenda. Tuli bukwata obw'amalusu n'edduukooli. Ekibooba nakyo kigambye nti kanyambe munnange bwe tufuuwa. Kinjodde amagulu gombi okutemya n'okuzibula nga ndi ku ttaka. Nditibanyeeko okwetaawuluza nga nfuuyira ndigamulere. Ensolo bwe yantuukako yansimba ekibatu kyayo ku luba n'emagaamaga eraba omukambwe ennamige agiwuunako bagende naye oluwunguko. Yali ekyakaga n'erengera Mikolo ng'agirumba n'omuggo omugolole, nze kwe kumbuukako n'emulumba. Mikolo teyali mubi, n'agiviira mu mulungi n'agigubikka, n'agyasanguza ogwokubiri n'agissaako ogwokusatu, okutemya n'okuzibula nga Mikolo avuira wansi. Olwo nange wansi nsituseewo ngirumbye. Egenda okwezimuukiriza nga ngiguba bise. Ye nno kukuba ku kyolwazi obwazi. Yagamba nti olimbye, guno bunsonsomodde buggwa tonzizeeko gwakubiri. Ennumbye bwe ŋŋenda okugalula nti omuggo
ne nseerera ne ngwa kyabugazi ne nkoona n'enywa. Ndyoka nga ne ngwa kuba kye kyamponya. Anti empologoma bwe yalaba nga ludda omuggo n'ebuuka enkwate mu kifuba. Mu kiseera ekyo kyennyini we ngwira nga naye eralidde enkwate, yasanga bbanga kwe kuyita wo ne yeerindiggula eri. Mba nnyimuka nga ne Mikolo atuuse n'agikaakamu omugoba nte. Ensolo teyamuganya kugizzaako gwakubiri nga bali nayo ne bawera ennemba. Baba bazuuzumba ne njirumba n'ebuuka ku Mikolo ejja engweko embetente. Kazzi yeesimira ntaana. Eba ekyali mu bbanga neesendaku katono nti ne mpita n'ag'omu buto ne ngisisa eggulo bugugu mu mbiriizi, naye nnyini nga sinze njikuba. Gye nali teyaddayo wabula yaddayo kyennyumannyuma n'esooka omukira ku ttaka. Ekyakomererayo kwe kubutamira. Yayiritiramu katono n'egoberera bajjajja baayo, olwo nange ne ngwa eri nga n'omukono gunsobose. Mikolo yajja bunnambiro, nali awo nga neekekebejja ng'alowooza nti entaagudde, okutuusa lwe namutegeeza nti ndi bulungi. Olwo emmeeme yali emewanise n'emudda mu nteeko. Mwebale kuwuliriza kitundu kyaffe kino ekyomusanvu, tusisinkane mu kitundu ekyomunaana ekigamba nti mpona okwokebwa mu nju n'empologoma.